Mwami Mpuuga, kino ekintu kye tulimu olunaku olwaleero kitutta obulamu bw'abaganda baffe bungi. Waliwo abaana bamulekwa ba struggle olw'abazadde baabwe okufa, olw'abamaama baabwe oba olw'abataata baabwe oba olw'abantu abaabayinako obuvunaanyizibwa. Waliwo baganda baffe abaabuzibwawo nga n'essaawa eno abaana baabwe tetumanyi na kyakubagamba. Waliwo ababiремaliddemu nga bo ebirooto byabwe byafa. Oli yali wa booda baamutemako okugulu okumu. Omulala yali mufuuyi wa firimbi baamukuba essasi ku mimwa. Omulala yali medical doctor baamusalako engalo. Mpuuga, okakasa nti omugabo gw'aba vikitiimu bano bonna zibadde embizzi ttaano? Mwami Mpuuga, omugabo gw'ababifiiriddemu, omugabo gw'ababiremaliddemu gubadde gwa mbizzi ttaano? Okakasa obulamu bw'ababifiiriddemu bwali waffe embizzi ttaano, ng'abaabifiiramu abaabiremaliramu baabayita babawe ssente ne bagamba ku lw'ensi yaffe waakiri tufa, gw'ogenza olaba obulamu bwabwe ne bano abaalemazibwa ebitundu byabwe eby'omubiri ebyaggyibwako, abali mu makomera eddembe lyabwe eryabaggyibwako, abaabuzibwawo nga tetumanyi oba battibwa oba baasibibwa busibibwa, abo bonna bali waffe obubizzi butaano. Mwami Mpuuga, Mwami Mathias Mpuuga Nsamba, okakasa abantu abo bonna bali waffe embizzi ettaano? Tugenda kwebaza, nze nkwebaza munnange Mwami Mpuuga nti weebala okutuweereza embizzi ez'ettaano. Tugenda zikozesa, oba osanga tunaaguliramu bamulekwa baaba bifiiriddemu ebikozesebwa. Naye olulala bw'obanga osindika embizzi, sindika eziwerako. Nze kwe kusaba kwange, Mwami Mpuuga. Gwe bw'oba olaba ng'omugabo gwaffe gwa mbizzi, omugabo gw'ababifiiriddemu abaana baabwe be baaleka ku nsi, abalina okusoma, abalina okulya, abalina okutambuza obulamu, abalina okujjanjabwa, ng'omugabo gwabwe embizzi, n'ababiremaliddemu n'abasibiddwa n'ababuzizzaawo n'ababuziddwawo, olulala sindika embizzi eziwerako. Mwami Mpuuga, mbizzi ttaano ziba tezisobola kutumala, era tukwebaza nti weebale kutusindikira mbizzi, kubanga tuli baavu nnyo ng'ate tulina obuvunaanyizibwa obw'okutuukiriza. Tulina bamulekwa ab'okuweerera, tulina bamulekwa ab'okujjanjaba, tulina bamulekwa ab'okuliisa. Waliwo baganda baffe abeetaaga okukyusa obulamu kubanga ensi yabafundirira, baalemazibwa. Baganda baffe abo abamu nga beetaaga okuteerawo bu bizinensi obw'enjawulo batandike okukola. Embizzi zino z'osindise, buli mbizzi ndowooza bwe mba ngibalirira ndowooza ku sayizi ya mbuzi, kuba nze nsinga kutegeera bya mbuzi, tubale nti ezitowa emitwalo ameka? 20 mu bupunze. Empuuga, aba famire ezo ez'abaana abaliko, ez'abantu abaliko obulemu, bannaffe abaliko obulemu, famire omuli bamulekwa ba struggle n'abali mu kkomero olwa struggle n'abaabuzibwawo olwa struggle, toyinza kubawa kakadde kamu kokka. Kakadde kamu kaba tekamala. Obulamu bwabwe bwali tebugula kakadde kamu, kwali badde kale ekisingako. Bw'oba osazeewo kusindika mbizzi, tosindika ttaano zokka, kuba ttaano ne bwe tuzitunda temugenda kuvaamu ssente nnyingi kusobola kulabirira bantu bali. Kakati bw'oba osindika olunaku olw'enkya oba bw'oba osindika ennaku eziddako, sindikanga ku mbizzi eziwerako. Oluvannyuma lwa ggwe okukiraba nti omusaayi gw'abali gwayiikira mbizzi, oluvannyuma lwa ggwe okukiraba nti abali mu kkomera basaddaakibwa nga mbizzi oba omuwendo gwabwe gwa mbizzi, abaabuzibwawo essanyu lyabwe n'eddembe lyabwe ligula mbizzi, bw'oba osindika embizzi, embizzi z'osindisa entono, embizzi ttaano ziba ntono, sindika ku mbizzi eziweraawerako. Mwami Mpuuga, Embizzi z'osindise olunaku olwaleero ku kitebe kya National Unity Platform nga muwandiiseeko 1.7 biliyoni n'erinnya lya Joel Ssennyonyi, bwe muba musindika olulala ezindi musindike eziwerako. Mwe muba mulaba ng'omusaayi gw'ababifiiriddemu n'abasibiddwa n'ababonaaboneddwa guzitowa mbizzi. Kale tukkirizza nga bwe mugambye nti guzitowa mbizzi, naye musindike eziweraawerako so that bw'osindika embizzi 5 eyo ebeera miliyoni 1, bw'osindika embizzi 10 ezo zibeera miliyoni mmeka? 2. Bw'osindika, sindika ku mbizzi waakiri eziweza miliyoni 10, kubanga zino z'osindisa oziguze ssente, ssente z'otatutte mu famire y'ababifiiriddemu. Nga ne Franka lwe yafa, emivuyo gyava eyo wammwe, emirerembe gyava eyo wammwe, nga gw'olaba nti omuwendo gw'abo ababifiiriddemu, ababitulugunyizibwamu, gwa mbizzi. Tuweereze ssente oba tuweereze, sorry, tuweereze embizzi eziwerawerako, kubanga ssente wagaanyo zeetwalirayo mu buntu mu famire z'abantu abo. Wagaanye okugulira ku basibe ekyokulya, yadde okubayambira ku bamulekwa be baaleka ebweru. Wagaanye okuyambako ku baana abaatemwako ebitundu byabwe by'emibiri oba abaafuna obulemu beetandikirewo ebyokukola. Wagaanye okuyambako bannaffe abaabuzibwa, waakiri famire zaabwe eno tusigale nga tuzirabirira, nga tuziwa ekyokulya. Bw'oba olaba nga ssente ezo baadde tebasaanira kuzibatwalira, n'obasalawo baguliremu ekintu ekikalu, ng'ekintu ekikalu kye walabye ekinaayanguwa okukubisa amagoba amangu zaabadde embizzi, waakiri tezaalibadde 5, waakiri embizzi ezo tezaalibadde 5, waakiri embizzi ezo zaalisusseeko ku 5. Mwami Mpuuga, waakiri embizzi ezo waaliweereza eziwerako. Era olunaku olw'enkya oba ennaku eziddirira, bw'oba oteekateeka okuweereza embizzi endala, Mwami Mpuuga, nkwegayiridde, weereza embizzi eziwerako. Gwe bw'oba olaba ng'omugabo gwa bano n'obulamu bwabwe n'eddembe lyabwe n'ebitundu byabwe eby'emibiri nga bigula mbizzi, boddamu okuweereza embizzi ez'okuliirira famire ezo ezifunye okukosebwa n'okutulugunyizibwa mu struggle, weereza ezisukka ku 5, zituyambayambako, tetujja zookya. Abo oziweereza tujja kunoonya bannaffe Abakristo abatulimu, tubagambe nti muzitutundire, akasente ako mukaleete omwana wa Rita Nabukenya addeyo ku ssomero. Muzitutundire, akasente ako mukaleete ku Kulisimansi ng'eyo abaana baffe abaabafiiridde mu lutabaalo balye kakoko nabo. Munnaffe, zitutundire Omukristu, akasente akavaamu okaleete tukatwalire abaana baddamulira. Twawulira nti balwadde gye buvuddeko, naye nga naffe ensawo yaffe eragaye. Kakati ate tufunye omuzira kisa atuweereza ku bubizzi. Omuzira kisa ono atuweereza ku bubizzi, omukisa guyinza otukwata olujja n'atuweereza eziwerako, tujja zitundanga. Taata, famire ezo tuziwe emigabo gyazo, abaana abo tubalabirire mu ngeri eyo. Kale naawe tukwebaza, weebale contributinga ku bulamu bw'abamulekwa oba ku bulamu bw'abaana b'abasibe oba ku bulamu bw'abaalemazibwa. Weebale contributinga, naye oluddako bw'oba ocontributinga, contributinga n'ekisingako awo, kubanga gwe okizudde nti tugwana ekyo oba bali bagwana ekyo. Mwami Mpuuga, boddamu contributinga, contributinga n'ekisukkako awo, kubanga essaawa eno kakati ate nkulabanga gwe abavuma amagufa. Munnangira miliyoni 5, munnangira miliyoni 5, nammwe mbakasukiddeko omugabo gwammwe guugwo, si gwe gwokka ogubasaana. Obulamu bwabwe bwali tebuzitowa mbizzi 5, obulamu bwabwe tebwaliko muwendo, yensonga lwaki bwafiira mu lutabaalo. Naye newankubadde obulamu bwabwe tebwaliko muwendo, ate waalibadde weebanja ng'omusajja omukulu nti obulamu obutaaliko muwendo ate siyinza buwewula na mbizzi 5. Kyekyo kyetusaba, Mwami Mpuuga, bw'oddamu okuweereza, weereza eziwerako, kubanga munnaye gwe wakizudde nti ekyo kye bali waffe. Weereza eziwerako tubaliyirire mu ngeri eyo. Kale bwe kibanga ku miliyoni 5 Obawaddeko mugabo era obeera obasedde. Bwe kiba nga ku 5,000,000 bamulekwa, abaana b'abasibe, abaana b'ababuzibwawo n'abaalemazibwa, era 5,000,000 bw'oba olaba ng'obadde obawa mugabo oba obasedde, bongereremu mbizzi 5. Munnange, si ze zigula obulamu bwabwe. Baali tebali waffe embizzi 5 zokka. Olulala bw'obanga oweereza embizzi zo, munnange, oweerezanga eziwerako. Ne ssebo, oba otegedde bulungi, mwami Mpuuga? Mwami Mpuuga, oba ntegeerekese bulungi, ow'ekitiibwa, nze sizze kwerera ejja nnyo leero. Nzize kwogera ebigambo bitono nga nzize kusaba mu buntu. Mwami Mpuuga, bw'oba olaba nga guno gwe mugabo gw'ababifiiriddemu, abawambiddwa, ababuziddwawo, abasibiddwa, abaliko obulemu, nga gubadde gwa mbizzi ddala ddala 5 era zibadde ntono, yongerako. Muganda wange Ntambi ow'Enjovu, nsanyusa okukulabako, mwana ataata, nkutumiddemu ak'ensusu. Yongerako ku bungi bw'embizzi. Ekisinga okwewuunyisa mu byonna, ekifo ekyo olunaku olwaleero kisiibye nga mpaawo muntu yeekiriboosezaawo yadde omuntu akyamawo, kubanga ne bannannyini kyo babadde babaganyeewo, nga n'abayise abayitawo obuyisi basooka kubaaza. Akaseera ke kamu, ekifo ekitayingirwa, ekifo ekiggaddwa poliisi, ekifo ekitakkirizibwa na bannannyini kyo kukyesaalimbizaako, baleeseewo embizzi nga tebabulinze kuziba, nga budde bwa misana ttuku. Kyo ziyiseewa? Kitegeeza nti poliisi ebawadde clearance. Bweba poliisi ebawadde clearance okulaga obutali bumativu bwabwe, nga neeno neekalakaasa mpya era ng'ekkirizibwa ne mumateeka, kubanga babadde balaga butali bumativu bwabwe, obutali bumativu obwo lwaki tobuleka buli Munnayuganda n'abulaga ng'awatali kwekubira? Azaakalaakalanye n'embizzi mu maka ga munne, omulese yaayineyine, wabula ayambadde T-shirt n'agenda ku paalamenti gy'aweera omusolo, omukutte nti gwe tokkirizibwawo kulagirawo obutali bumativu bwo. Nga bwe mubalese bannaffe ne balaga obutali bumativu bwabwe ku lunaku nga luno lwe musinza okukuuma ekitebe, nga ne bannannyini kyo tebasobola kukisaalimbirako, we mbadde nsaba nti demokurasi y'omu mumwoleseze ku Bannayuganda bonna, kubanga mu Uganda temwali baddemu baana na byana. Muleke Uganda ebeere y'Abannayuganda bonna. Olaba eyeekalakaasizza n'embizzi akkiriziddwa mu maka g'omuntu omulala, lwaki ayambadde T-shirt n'agenda ku paalamenti ey'eggwanga gy'aweera emusolo, y'omutwala mpanga nti mumenyi w'amateeka, ng'ono akoze ne trespass ewatali wuwe, ewatali waabwe, nga ne bannannyini byo obagobyewo, y'omukiri yalingidde nti gwe yingira n'embizzi, ako nno tokeerabira. Wabula oli ayambadde T-shirt nti tulwala nguzi oba tulwanyisa nguzi, n'agenda ku paalamenti ey'eggwanga gy'aweera omusolo, n'omugamba nti ye tagenda giyingira, kabeera kabonero ki? Poliisi ya Uganda, ako kabeera kabonero ki ke muba mulaze ensi? Era mugenda mutya okuddamu okukakasa abantu nti Mpuuga abadde nga takolera mmwe, oba Mpuuga mubadde temulipootinga ngamu, nga mwenna orders muzijja wamu, nga commander in chief wammwe mwenna aba armed forces ne bambizi forces ye General Yoweri Kaguta Museveni? Mugenda tukakasa tutya? Kubanga Munnayuganda eyeetambulira ebibye, Munnayuganda alaga obutali bumativu obumukkirizibwa ne mu ssemateeka, ate ye omukutte. Kyokka ono asaalimbira ewa munne ng'alina n'obubizzi bwe, omuwadde clearance ku lunaku lw'osinza okukuuma amaka g'ono gw'omugambye, n'omugamba sigala gye wagunyweredde, togeza n'oyingira amaka gano. Kati nze nnyinimu nzaalamula ne famire yo nagigambye dda efulume, era nabo tebakkirizibwa kusembera. Ono ye n'omuwa clearance, era ye najja n'ayisaawo bumutambuza ddembe n'abupuleesingawo n'ow'amawulire, oba oyo yennyini abireese, n'omuwa n'obudde oba n'omukisa ogukuba ebifaananyi. Obubizzi bwe bwaweerezza obukwata vidiyo ey'obubizzi bwe bwaweerezza ng'abaana ba Nuupu ababadde bakwata ebigenda mu maaso mubagobye okumpi n'amaka gaabwe, mubagambye mweyongere eri mugende gye mwagunyweredde, temusembera temusembera wano. Wabula bano abazza obuzzi ne mubawa kiriyalensi eteekawo embizzi mu maka ga munnammwe, n'atakoma ku kyakuteekawo mbizzi ne mumuwa ne security akube ebifaananyi akwate ne vidiyo ku mbizzi zaleese maka ga munne. Kiba kijja ekyo muganda wange Serevu Navas, nsanyusa okukulaba. Kibeera kijja ekyo. Mbadde mbasaba nno poliisi, mbadde mbasaba nze nga Mpuuga emumuwadde eddembe lye okulaga obutali bumativu bwe, kati ne bannayuganda enkya mubawe eddembe lyabwe, mubawe eddembe lyabwe. Nze nsobola okukitegeera nti ye Museveni abagamba kimu, mbagambye tebayingira, naye muyawule eppeera ku ntula. Museveni si abagamba nti kati mwetaaga kufuka. Museveni si abagamba nti kakati mwetaaga kugenda mu kabini. Museveni si abagamba nti kati mwetaaga kwayuuya. Mulekeraawo okusinza Museveni nga Katonda, mulekeraawo okutwala Museveni nga Katonda. Muleke bannayuganda nabo enkya beekalakaase. Mukitwale nti Museveni abawadde kiriyalensi ya Mpuuga okuleeta obubizzi, naye ate enkya mukimanye nti Katonda naye awadde bannayuganda kiriyalensi ey'okulaga obutali bumativu bwabwe. Mbabuulira basirikale mmwe, tulwanirira mmwe. Basirikale mmwe musula nga mbizzi, be mukuumidde mu buyinza basula eri, basula mu buliri bwagaagavu, basula beeyagala na famire zaabwe. Be mukuumidde mu buyinza balya nkoko, kyokka mmwe mulyanga enkoko kubanga mukimanyi nti n'akawunga ke mulya kalinga cacu. Olya cacu, gw'okuumidde mu buyinza alya nkoko. Gy'okoma omukuumira mu buyinza gy'akoma okulya enkoko, gwe gy'okoma okulya ng'enkoko. Mubakuumidde mu buyinza, be mukuumidde mu buyinza abaana baabwe basomera mu international schools n'abalala Bulaaya. Abammwe ne UPE gye mwali batutte yafuuka yakusasulira, nga n'omusaala basirikale mmwe gwe babawa, wallahi ya Mungu, tegusobola kuweerera baana oyambaleko empale, oliyeeko, otambuzeeko n'obulamu. Era abaana bammwe beebo abakozesa ebyayi mu masomero mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Abasirikale, abaana abammwe beebo abakozesa ebyayi mu masomero mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Akasente kajja katono, kagenda okujja ng'ebikatunuulidde bye bingi, kyokka ate mu bugubi nga muweerera abaana bammwe. Bwe bamaliriza okusoma, era abaabali be bagamba nti mmwe muli qualified okutuula wano mu bufunze. Ekyo kyokola oyinza okugamba nti mbonaabona lw'abaana, abaana bange singa bamala okusoma, bamale okusoma bakole ki? Bamale okusoma bakole ki? Kitegeeza gye mukoma obbakuumira mu buyinza, gye mukoma okuwa abaana baabwe future. Abaana abammwe be muweeredde mu bugubi gye bakoma okusereba ne future zaabwe okufa. Abasirikale mulowooze, omusirikale atalina yadde akayumba ak'essubi, nga ne bwe bakuzimbidde mu baalakisi, wallahi oyingira oti, naye nga omwo mw'oyingira oti mwofunire otulo okukuumira oli eyeebaka obwaguuga, era ayongere yeebaka obwaguuga, gwe weeyongere okubeera obubi. Abasirikale mmwe muyinza okuba temunnafuna mukisa gutambulako, naye abasirikale nze naakatambula ensi 14, naye ne wano ku muliraano e Kenya wokka wokka, wallahi ya Mungu, omusirikale waawo, kale ebirala byonna bisooke bigane, naye ng'asuze ng'omuntu. Omusirikale waawo ayina SACCO emuwola ssente za school fees nga tebamwetoolozza. Omusirikale waawo ayina SACCO esobola okumuwola ssente oba cooperative ezisobola okumuwola ssente z'enkulaakulana nga tebamwetoolozza. Abasirikale b'ensi endala bagagga, era y'ensonga lwaki abasirikale b'ensi endala ne bw'ogulirira omuwenguzi weesanga nga n'ekyo kikkwasa olw'okwagala okumuwa enguzi, kubanga Mu bajeti y'eggwanga nabo balinamu omulimu omusava ng'abakuuma ddembe era abatebenkeza omirembe, kubanga we watali bakuuma ddembe ensi tebaamu ddembe. Naye okumanya nti nammwe tannaba brandingako nga bakuuma ddembe, kyova olaba abasasula nga bacubba bino ebivubuka ebipakasi, tugende omunvumire, tugende omunkubire, tugende omunfabbakulire. Kyova olaba tabasasula nga bakuuma ddembe, kubanga naye akimanyi temuli bakuuma baddembe, oba teyabateekateeka kukuuma ddembe, wabula yabateekateeka kutabangula bantu na mirembe gyabwe. Gwe weebuze lwaki omukuuma ddembe afuna 300,000, muwaliyo n'ab'ekkumi n'etaano. Omukuuma ddembe n'omuwa 15,000 ng'omuwadde emmundu, kitegeeza obeera omutumye kugenda kutabangula mirembe, kubba bazirina, kubeera na stress, kusanga mukyala we ng'alina ggaayo omulala, kuba ye tasobola mukozesa nviiri, tasobola mumulabirira, kwe kusanga mukyala we ng'alina ggaayo omulala n'amukuba amasasi n'atabangula emirembe. Abasirikale, wallahi you deserve better. Poliisi n'amagye, mudeservinga better. Mwenna be baleetaawo temulina mayinja, bannyina amayinja bwe bawulira ebintu nga bino bo babeera ennyonyi zaabwe zitokota. Mwe basirina mayinja tebagenda kudduka nammwe. Mwe be basindika mubalwanirire bannyina amayinja, mubakuume nga bo bannyina amayinja n'abaana baabwe bajje bayingire amagye, babasooka okufuna ziranka, n'abaana baabwe bafuuke bannyina amayinja. Mwe nga temulina mayinja, naye nga bemukoma okubeera nga mubakuumidde mu buyinza bannyina amayinja, gye bagenda okukoma obbayitako n'obbalinnyirira n'obbalaba nga bafala, kubanga gwe muntu ki gwe bakozesa ebyo byonna bye babakozesezza nga ye tabuuka? Mmwe gye mugenda okukoma okujeera, otuuke okukaddiwa, otuuke okukaddiwa. Wallahi ya Mungu, abaana bakubuze, taata ewaka waddanga ku makya, ggwe tewasulangawo, taata wamalanga owiiki nga toliwo, naddala ng'eggwanga lirimu obutabanguko. Taata, twakulabanga ng'oweeka emmundu nga tetumanye emmundu zibeera na bagagga, naye taata yeffe tutasomye, taata yeffe tukyasula mu police quarters. Taata, kakati owummudde police, batugobye mu police, tugenda kutandikira wa? Babawummuza n'obbawummuza bakitaime mbadde basasula 15,000 nga tebawaddeyo yadde akasente akasobola obbateerawo emizigo 5 gye bagenza okutandikira obulamu. Abaana bajja kubabuuza. Basirikale mmwe, abaana bajja kubabuuza. Basirikale mmwe, kino ekyoto kye muli mu kuyiwamu amazzi kwe kuli emmere yammwe. Basirikale mmwe, enjala ebaluma, ekyoto gye munaakoma okukiyiwamu amazzi gye mugenda okukoma okukeerewa okulya, kyokka nga tetunaagenda n'okutuuka okugijjiisa, oba osanga ng'abamu mwafadde enjala. Ebizibu bye mulina eby'obwavu bibatta n'okusinga endwadde. Basirikale mmwe, mulina ebizibu by'obwavu, mulina ebizibu by'obuyinike, mulina ebizibu by'ennaku. Ebizibu byammwe bye mulina byonna biroteetingira ku bwavu. N'omukyala wo lwe yayenda, yayenda lwa bwavu bwo. N'akavubuka lwe keegadanga ku muwalawo ne kamufunisa olubuto ne kamulemesa okusoma, kyokka nga bufiizi obadde obojjerera bubojjerere, bwali bwavu bwo. Walema okkawa ebyetaago. N'omwana wo lwe yafa, teyafa bulwadde, yafa bwavu. Kaakati ne nkugamba ggwe omusirikale, sigiri gy'oli mu kuyiwamu amazzi oba ekyoto ky'oli mu kuyiwamu amazzi kwekuli emmere gye bakuteekedde teekedde gy'olina okulya. Leka kufuuka mukono gusaanyaawo mmere yo, leka kufuuka mukono gusaanyaawo kyakulya kyo. Abasirikale, demokurasiya ono gwe mwolesezza ku Mpuuga, demokurasiya ono gwe mulesa Empuuga n'ayisaawo obubizi bwe gwe muba mukozesa Bannayuganda, nabo mubaleke olunaku olw'enkya balage obutali bumativu bwabwe, bakumbe paka ku paalamenti. Baddembe nnyo, si mumuyira, ate temulina batankuula bajjako mirembe. Manyi n'omusota bwe guba ku makubo gaago nga gutambula guba gwa ddembe, naye bw'ojjayo omuggo nagwo gukiraba nti oli mulabe, ng'eno akawuwo guzinga, onkuba nkutema, onkuba nkutema. Kitegeeza mmwe muleeta riots, mmwe muleeta riots ne muzijja mu peaceful demonstration, mmwe muleeta riots. mu Uganda olunaku olw'enkya, muleke bannayuganda bamakinge bagende ku palamenti. Mwe kyemugamba abasirikale, bwe muba mwetunuulira bulungi temukiraba nga abasajja abo nammwe kyekizibu kyammwe. Omusirikale toyina liivu, musirikale wange tolwaza, musirikale wange tofiisa, musirikale wange toziika senga dduta eba ekwetaaze. Naye musirikale wange nga gwe ofuna emitwalo 25 oba 30, bageyo temako NSSF n'emisolo gya gavumenti, ng'osigazzaawo emitwalo 20, nga zino ennyolya eza paalamenti zifuna obukadde 30, endala nefuna ey'okuba omubaka, nefuna ey'okubeera loopu, nefunanga mu ŋŋendo ate n'egenda nejjayo n'obukadde 500. Abo be mukuumira mu buyinza, abo be mulemesa bannansi okutaagula. Basirikale mmwe, wallahi basirikale mmwe, tulowoozeeko ekisukkako awo we tulowooleza. Basirikale mmwe, eyo paalamenti eyina liivu, eyo paalamenti ewummula, gwe toyina liivu. Eyo paalamenti ne mu budde bw'okukola, mu nnaku z'okukola, babaga ah, mugende tubawadde oluwummula. Eyo paalamenti yeewummula weeyagalira, gwe towummula weoyagalira. Naye tunuulira ssente ezitokomekera mu paalamenti n'ezitokomokera mu poketi yo, ezikusammulizibwako mu poketi yo. Gwe gwasinga okukola omusirikale, gwasinga okufuna ekitono. Imagine omusirikale asinga okukola, akuuma omubaka, akwatiridde obulamu bw'omubaka, afuna katono. Omubaka alyanga mulimi, omubaka alya nte ennamba, omusirikale ne kakabuuyi takafunako. Kyokka ono omusirikale mwetegefu okusigala ng'akuumira omubaka oyo mu ofiisi mwabbira ssente n'omuli ezize n'ezaalibadde omusaala gwe. Omusaala gwe tegulinnya. Eri abalinnyisa emisaala, balinnyisa n'obusiimo, balinnyisa n'alaawensi, beewa ne ze batabawadde. Omunnansi najja n'agamba nti nga nze munnansi siganyuddwa, kyokka n'omusirikale w'eggwanga ekimunkubye emiggo olw'obukambwe bwe buti tafuna ssente zimala, ezaali musasudde ziggwera mu paalamenti. Kannumbe paalamenti eno ngiyuuyeemu, ngibuuze ku nsaasaanya yaayo eya ssente, na lwaki esaasaanya ssente ezaalimaze eggwanga lyonna ku bantu ssekinnoomu. Katugere tumuyuuya ate aziyizibwa musirikale ono omujegga sebusiru bwa njoka, kutwala ku ttale kulya mbuzi ggwe ate bweye wesikambula. Nkutwala ku ttale kulya naye ate oli mu kwesikambula. Ababaka, amini abasirikale, kino kiyambiramu mmwe, kubanga eggwanga buli lwe libbibwa nammwe mubeera mubbiddwa. Ssente bwe zigenda mu nsawo y'omuntu omu, ffe ne tugamba kale waakiri zaalizimbyeyo ka health center 3, nammwe abaana bammwe gye mulina okubajjanjabira, kubanga n'aga gavumenti gye babasindika teri ddagala. Kale mugana agataliimu ddagala, kubanga ebizimbe mu magundi agasinga mu disitulikiti ebisinga weebiri ebizimbe ne shape y'eddwaliro, naye nga tewali bikozesebwa. Ebitaano bino singa twabitadde mu ddwaliro, baana b'abasirikale bannange bameka abaaliwonye? Kubanga omusaala gwaffe gulwawo, mu kulwawo ate tufuna mutono. Omutono ogwo mu kujja oguluddeyo, ebigulinze bingi, n'osigala mukiyita negative, emukita negative, nosigala mu negative. Naye nga bali abakuusa ekizibu, abakuusa omuziziko naawe mu nkulaakulanayo, wallahi ate obakuumira mu buyinza ne bannansi banno bajeere banno, kuba mmwe muli bajeeri ate mutusinga n'obujeeri. Ne bajeere banno bagambye katugende tulwanyise banno ku lw'abajeere bannaffe bonna, nga n'abasirikale muli omwo mu kifo ky'obbakuumakuumako muli awo, mu kifo ky'obbakuumakuumako muli awo. Mu magye temuliimu ku musirikale atava mu bali, kuba bakomanda bammwe bava mu bali. Nkuba amasasi n'abalala balabire ku ggwe, fandewo mukuba amasasi omutte, okyuse ebiragiro bagabe biva gyendi, abaana bagende. Kale ne banakutta ensi eri kwogerako era n'abaana bo tuli banoonya, kubanga olwedde wooli naye olinga omulambo, bakuganyulwamu kaki? Mukuba amasasi afandewo asinzidde mu mmotoka eya bullet proof, asinzidde mu kitanka ekya bullet proof, gwakikufulumizza akutte muli ka radio call. Eh, piga yiye, piga yeye, twenda, piga adui, twende bwana. Eh, asinzidde muli ye ali safe, piga adui, twende bwana. Muli ku baganda bammwe mukuba, muli ku baganda bammwe mukuba. Abalala basinziira mu bupikapu wano mu maaso, babavuga buvuzi, piga adui, twende bwana. Oli ku baganda bokuba be bayita baduyi, ow'ennyindo eringa akasalabanda, mbu kati yakugamba ono muganda we yaduuyi, gwe mufaananye ennyindo, bwe mugatta olulimi yaduuyi. Wabula ye ayogera akerebeza, ye ayina ennyindo okuwera effuuti, ye ayina ensinga empanvu ng'omuti gw'amasannyalaze, yali mu kugamba nti piga aduyi, twende bwana. Aduyi oyo gwe bakusongeramu muganda wo. Bafande w'essasi omutte. Yes, ate nimbi kakati incitinga violence nenkya Museveni ayinza okufuna wawo gwakuba mbu yeekolera incitinze violence, era mba nkifunyeemu ne bwe munsiba, era mba nkifunyeemu. Kakati mmwe bwe muneekubira abasirikale bammwe amasasi olw'okuba mwagala piininga yeekolera, era n'ogwo omwo mwanja kuba nguwonye. Kuba omusirikale, gwe omusirikale kuba afandewo omutte owe clearance n'ebiragiro bikyuse nti kati biva gy'oli. Kugamba abaana musonge embeere, lino ddembe lyammwe ate era ddembe lyaffe ffenna. Kyemulwanirira kikosa naffe. Bano abatugamba piga aduyi bagagga, balina mu izi sc. Bw'ava mu mmotoka ya poliisi adda mu yiye, bw'ava ku mirimu yadda mu maka ge yazimba. Bali mu bifo ebirirwamu ssente, mwe babukunkumuka nga ne bw'ovaawo mu kutta banno ogenda kuddayo mu kiyumba kiri kye bakuwa ekitonnya n'okutonnya, okole otya oyingire omufaliso ogukibeeramu gubeere nno nga mufaliso, naye enkuba etonnya munnange si mufaliso nagwo gwannyikira dda amazzi n'abatuuze balowooza mufuka ku buliri. Mubeere n'omufaliso ogwo nga mulina ebyebikkwa, temubirina, musula bubi. Mubeere n'emifaliso egyo nga mubiteeka ku bitanda, naye mwapanga amabulooka mu nju zammwe ne mugalamizaako embaawo kwe muzaalidde abaana abo bonna. Ebyo byonna bibeewo, waakiri otulo tugaane, naye nga ye lubuto akkuse, kubanga lubuto bwakkuta asobola n'okwebaka mu mpewo ennyingi. Olaba tusuza abantu ku nnyimba era ne twebaka, naye nemmere temugirina, mulya bubi, mulya biwungawunga. Olaba ne kana akawunga ffe ketulyako, olaba naffe oluusi katuuka ne katutama. Ate tubalwanirira mwabali akawunga akakeeta, ate munnange mutuleetako olunderebu, mutuleetako amafandali, mutuleetako amansamaggu, mutumagukiramu. Kyokka nga mbagamba eno ekyoto kyemuli mu kuyiwamu amazzi kwekuli emmere yammwe. Basirikale mmwe abo abasajja tebabakozesa ensobi. Piga adui twende bwana ali mu esi, bwannyuka agenda wuwe, tagenda na mu balakisi yazimba. Wanyukaawo mukuduumira ggotte baganda bo, oleke baleke bamulekwa, abaana bewammwe babe nga bamulekwa, abakuze bonna babeere nga ku street nga banoonya kyakulya. Yaddeyo hawakugambidde piga adui twende bwana, ye agenda jjeyo abaana b'abatambuzi bagende ku ice cream, anti omulimu guwedde n'accountability agikoze bulungi. Buli sasi lyofulumizza kuliko ssente ze njawulo ye, buli kakebe ka tear gas kofulumizza kuliko enjawulo ye. Akugambye piga adui twende bwana, ye notta baganda bo, baana babe basigale nga bali bamulekwa, ye naddayo ewakawe. Teweerabira nkugaye tasula mu barracks, asula nawwe yazimba dda, n'agamba abaana mujje tugende ku Forest Mall, buli omu alonde kyayagala. Ababajegga be babakozesa ensobi. Ekyogamba tosobola kubeera mwoyo gwa ggwanga n'okuba omuntu oyo essasi n'okuba afande w'essasi. Abasirikale batta baafande baabwe okutereeza ensi. Abasirikale batta ne baafande abalungi olw'okubanga bo beeyagaliza. Mmwe temwagala kufugako olw'okuba beeyagaliza nga lulenti abadde tannaba mubi, naye waliwo abeeyagaliza ne bamukuba. Muno gwe abakoze ebyo byonna lwaki temubakuba? Abakoze ebyo byonna lwaki temubakuba? Nakulagira otte baganda bo naawe n'obatta, nakugaa piga aduyi, ye atali aduyi. Baganda bo bwe mufaananye ennyindo n'abafuula baduyi boyo essasi ensi ekusomeko mu byafaayo. Basirikale mmwe mulemezaawo Museveni, kyova olaba atwewanirako. Kyagulanyi tasobola kunzita kuba kimanyi tetulina mundu. Mwe muzirina, muzikozese, muzikozese, musule bulungi, mweraba.